أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين ثم أما بعد amatenda majuvu ga Allah subhanahu wa ta'ala oyo Allah subhanahu wa ta'ala chatuwadde ekyengere ekyokubeera nga tukyali balamu tumwebazenga ebbanga lyonna nti alhamdulillahi rabbil alamin asaanidde okubeera nga asinzibwa buli kaseera olwa kyansi gyakyatuwadde y'okubeera nga tuli balamu nga bwe yabeera ng'atugamba nti ya ayyuhallazina amanu ttaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun era Allah subhanahu wa ta'ala nayoga n'atugamba nti ya ayyuhallazina amanu ttaqullaha wa qulu qawlan sadida يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وجيانغو تنولي لا مقرآن آية أمبيتري فنيو نغا الله سبحانه وتعالى نغا إنين سونغا زاتو غاما نهينغين سونغا زنا زيتورو يمكبين نغا تمسين زا نغا تمتيان era n'atutiisa nti bannange nti obulamu buno bonna bonna tububeeremu tweyagale tukole buli kimu kyetwagala naye n'atugamba wala tamutunna illa wa antum muslimun nti okufa tekugezangako nekubeera nga kukutuukako oba nga kubatuukako okugyako nga muli basiraamu obannamaddala okubeera omusiraamu owannamaddala bingi nnyo by'olina okubeera ng'osooka n'oteeka mu nkola abasinga balowooza nti okubeera omusiraamu kubeera kusaala kwokka abantu ne balowooza nti okubeera omusiraamu nti olina kwambala nga basiraamu n'oyambala ekkanzu oba mukyala n'oyambala shariya w'obeera ani n'oyambala oba mu mbeera yonna nga ya mbeera nnungi naye okubeera omusiraamu owannamaddala omutima gulina okubeera nga mulongoofu era bwe baali nga babuuza omubaka sallallahu alaihi wasallam ku taqwa okutya Allah subhanahu wata'ala nti kuliriddawa omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba attaqwa hauna mutima yalaza mutima n'agamba okutya Allah kuba mutima era gwe wenna ali eyo ng'olina by'okola naye ng'okakasa omutima gw'omukyafu omala biseera ensonga lwaki ne Allah subhanahu wata'ala la yanzuru fi suwarikum wala fi ajisamikum walakin yanzuru fi qulubikum nti Allah subhanahu wata'ala tatunuulira bigambo byoyogera nyambala yo endabika yo Allah subhanahu wa ta'ala wabanga atunuulira mu mbeera zo oba mu kubeera ng'akuwa empeera y'omulimu gwonna gw'obadde okola atunuulira mutima omutima gulina okubeera nga mulungi ng'omutima ng'oyagaliza omutima ng'ekintu okikoze lillahi subhanahu wa ta'ala ensonga lwaki basahaba we baali nga baliisanga abantu babagamba innama nutimukum liwajihi llah tubaliisiza ku lwa Allah subhanahu wata'ala la nuridu minkum jazaan wala shukura titetwagala mpeera kuva gye muli yadde okubeera nga mutwebaza yaani nga bakakasa nti nno bino bye tukoze okubeera nga tumaze okubeera nga tubaliisa tubaliisiza ku lwa Allah subhanahu wata'ala era la nuridu minkum jazaan tetwagala mpeera
Ntowaye nkulisiza lero nange wiki jagwa nandisa. Haa. Wabula bayakikola nga kulwa Allah. Nga bakakasa bino byonna bye bakola. Allah yaayina empeera ennungi. Kubanga njagala tukkirize ffe abanadamu tetusiima. Innal insana mazima ddala omwana Adamu lakanud. Ye mutomi tasiima. Yesombola ki ojja ssanga omuntu ng'ayina akakadde kamu ng'anoonya ate ziwera obukadde bubiri. Osanga omuntu ng'ayina kugamba buli kimu gwe kyeweegomba naye ng'akyakola akyanoonya ssente. Kubanga ffe abanadamu tukutakabbuli. Era kasamala okuziika oba omaze okubeera ng'okkuta. Tetusobola kubeera nga tukkuta. Biro byonna byonna bye tubeeramu wano eno ku nsi. Byonna byonna tetusobola kubikkuta. Eyo ensonga ki ng'olaba omusajja ng'ayina abakyala bana naye ne bamukwatira mu bwenzi. N'osanga omukyala omubalagavu baakamuwasa nga yakayigira mu bufumbo naye n'osanga nti baamukutte n'omusajja omulala. Ng'alabye ddala ono omusajja gw'abadde naye abadde tamumala. Kigeya. Kwegamba ensi eno mwe tubeera abantu tuwankawankana edduniya eno naye nga byonna bye tuwankawankanirako tugenda kubireko wano eno ku nsi tetugenda genda nabyo. Gwani gwe wali owuliddeko nga bagamba nti baamuziise n'essimu ya smartphone nti agira ne mukabbuli ajja kutubuulira ku updates. Omuntu we mukakasa muno muyina mukwano gwammwe. Agenze South Africa oba agenze mu America. Waba ne simu ya smartphone abajja kubawa ku updates. Muneme ekiri ne South Africa nange embeera nnungi. Teri kafiyu abantu bakola. Ekiri ne UK abantu bakola mwe muli eyo Uganda. Gamanga ababuli updates ezo. Ne mwegomba okubeera nga mutuukayo. Kubanga saa zino yaakhe oba ng'oli mu Uganda ne bagamba UK teri simanya kafyu teri lockdown abantu bakola simanya embeera etambula bulungi bantu bayina ekirwadde naye bawangala nakyo n'okubamu akafaananyi mu Uganda yo mooli nga emiggo yaakhe ginyooka ne bakuwa updates ezo weegomba okubeera ng'ogenda eri owali embeera ennungi naye updates ezo nga bazikuwedde ku simu naye updates z'omukabbuli katuzigambire wano. Updates z'omukabbuli woba teweetegese ate ebiyo bibi nnyo okusinga wano eno ku nsi. Kubanga essaawa zino tuli mu mbeera ey'okudduniya nga mbeera ya kanyigo bilwaati essaawa zino embeera ya kanyigo. Nahnu naishu fi dhiq tuwangaalya mu kanyigo. La na'rifu mata al-iftitah tetumanyi bagenda kugula woddi. Kubanga ennaku anamunya saayo naziggwayo naye tetukakasa nti no iftitah nti okuggulawo omukulembeze nga anaggulawo. Kuba nzijjukira omwaka ogwedde bajja bongezaamu. Naye nze kankubbireko ku biri mu kabbuli ne basseekawo bye bajja bakugamba nti kabbuli bibi. Nga onaatiisa munno ayagala okujja mu Uganda n'omugamba nti mu Uganda bibi. Omusajja yatugadde ne batugaana okukola. N'otiisa munno nti munnange eno bibi tekyali mirimu. Mirimu gyonna gyagootaana waaba yonna gyali asigala munywevu n'agamba siina kintwala Uganda. Siina kintwala mu nsi gundi olw'ensonga embeera si nnungi. Abantu bali mu mbeera mbi. Omuntu wafuna updates ezo waazuti omuntu alinza obutagenda wantu wafaanaganako we watyo. Naye yagala gaana. Mukabuli updates katuzigambe nti yaakhe akhil muslim nti updates z'omukabuli nyondo misota siga buli kibonye obonyo kyonna kyomanyi tolaba nti enalufenya bakuba emiggo era we bagamba nti gundi oyo ali nalufenya oba aliwo oba ali ggulu oba aliwa yonna gye bamututte mu balakisi y'amagye ffenna tukakasa nti ali eyo tumanya omanya nti oyo kaweddemu. Kati yaakhe gwe manya yenna gwe tuziika mu kabbuli ng'obadde omumanyi ng'omujeemu omanya kaweddemu gy'ali. Gw'akyali eno fuba okulaba nga tokola by'abadde akola by'okakasa nti nno obusiraamu bwabigaana. Naye abasinga mune tetufuna byakuyiga.
tetufuna bya kunyiga. Tunuulira embeera eno gye tulimu eyo essaawa zino wallahi tuli mu mbeera ya kanyigo. Abantu bali bubi. Majority abantu bali bubi. Abantu banoonya kyakulya. Bantu bakkaanya nti ssente zaffe tuzaagala. Bazaagala. Abantu baagala kyakulya naye tebakiraba. Nigo kuba mwakafaananyi ng'onoonya Nasrullah. Allah okuvuunusa ng'oli mu kabbuli. Okukakasa nti ebibonezo by'omu kabbuli si byangu. Waba oyina jjajjaawo yaffe emyaka 30 oba mukwano gwo yaffe emyaka 30 emabega. Waba yali nga teyeetegeka. Ali mu khusurana mubiina. Olusiraana sebasiraana. Kati ya akhi muslim nti njagala okimanye nti obulamu bwo bwonna temwagala batiisa kabbuli. Mwagala nnyo ejjana. Wallahi ejjana ffenna tujagala. Naye togenda yingira ejjana nga toyiseeko mu kabbuli. La. Weetegeke. Siba byonna by'osiba ng'okimanye waliyo obulamu obw'oluvannyuma. Nti essaawa zino wallahi omuntu afa. Ng'abadde ne ssente empya n'enkadde. N'afa byonna n'abireka kuno ku nsi. Nafa byonna n'abireka kuno ku nsi. Tewali agenda na kizimbe. Byonna bituyambako wano mu bulamu. Naye ate bituyambako mu kabbuli tetubifuddeeko. Baseeka batubuulirira nti bannange musome Qur'ani kubanga fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabi. Wallahi tetusoma. Ne babagamba bannange musaddaake tuyina obwetaavu bwebuti wallahi n'ogaana saddaaka naye n'okwata ssente n'oziteeka mu kintu kya haramu. Naye nga bagambye nti yaahe saddaaka kiri kigenda kubeera nga kikuyingiza ejjana. Naye kino ky'okakasa dda nti kiriko n'ebibonezo bya Allah kyo n'osigala ng'okikola. Oluvannyuma naye n'otuula wansi n'osaba Allah nti Allah nzija mu kanyigo kaneeno k'endimu. Ne Allah subhanahu wa ta'ala jagaano kakujjamu. Kubanga tukula yaakhe byo Allah subhanahu wa ta'ala byayagala. Nahnu na'ishu ghaflatan azimatan an qadhiyatul khatima. Tuwangala titwefiirayo. Tuwangala titwefiirayo. Niba nange njagala okimanye kiteeke mu mutwego nti hadha dunya ene dunya mwetuli nze nahawe si yakubeera mu bbanga lyonna. La. Senga omubaka sallallahu alaihi wasallam asinga okwagalibwa mu bitonde Allah subhanahu wataala bye yali atonze ku nsi kuno senga mulamu. Ne ya Allah subhanahu wataala yamutwala. Naye ate gwe mwana wattu gw'olowooza gw'ogenda kubeera mu bulamu buno paka ojeemera Allah kiro na misana mu ttuntu kawungeezi w'olina n'emikwano gyo nga gikuwaga naye bonna abakuwaga w'otabasookayo bagenda kukusookayo. Ku bibiri kuyina okubeerako ekimu. Gwe okubasookayo oba bo ne bakusookayo. Naye gwe manya we babanga bakusooseeyo oba gwe ng'obasooseeyo bayinza okufunamu ekyokuyiga. Onfuna bulungi. Kati yaahe njagala okimanye nti ensi olaba ennaku anamu bbiri zikunyize. Naye ng'obadde okola okuva emyaka nga 10 emabega ng'obadde okola buli kanaku. Ng'obadde okola buli kanaku ogenda ku mulimu n'okola n'okola. Naye olaba baggala ennaku 42 n'olaajana. Kati kuba mwakafaananyi ng'oli mu kabbuli emyaka gyonna. Emyaka nga 5. Kuba mwakafaananyi abaagenda emyaka 5 emabega. Golooza bali batya? Wallahi nako namu bili zitunyega tulaba tezitambula. Nena abali mu kabuli nabo balaba tebitambula. Kubanga bo tubaziika ffe tetugaanangako kuziika. Oba afudde COVID oba afudde ki ffe tuli baakubaziika. Naye okubaziika kwabwe bageze na kigwe banaakuziika COVID. Naye ng'obadde mu jeemu tekirina kye kigenda kukutaasa. Olaba omuggalo guno gukunyize ogwana mu bbiri. Naye kati kuba mwakafaananyi naye ng'onnonze ekisinga okunneewuunyisa. Abantu lwakuba ebirowoozo tubiteeka wano ku bintu bya kumpi nnyo. Naye twetaagamu tafukiri ey'ekika ekyawaggulu mu mbeera yonna. Weetaaga okulowooza ekigenze ewala mu mbeera yonna. Nti essaawa zino eno
lowoza anti no bantadde mu muggalo ennaku ana mu bbiri nkubye omulanga tisawa zino ndabi ya dale nse mfundi lide abantu bange tebalina kyakulya nga gama zima tebakiina ningu badde okola bulikana kumugenda okola just bagadde ennaku ana mu bbiri n'okuba emiranga naye kuba mwaka fanani nga Allah kututte ng'owangadde emyaka ana mu ebiri naye ng'era teweetegese nga wali mu bulamu naye nga teweetegese Allah nakutoya ku myaka ana mu ebiri myaka asatu myaka gyonna gyoyina naye nga wawangaalya mu mazambi ng'okola bukozi mazambi bila tauba nga tuweegeye Allah subhanahu wataala kubeera nga akusonyiwa eyo kanveeyo onaku olwaleero nze n'ebintu bitaano ebisinga okwewunyisa ku mwana Adamu mu kaseera nga azaaliddwa ne mu kaseera nga agenda okuziikibwa. Nkakasa bulungi abantu tuzaala ate abantu era ne tuziika. Ne waliyo ebintu bitaano byewuunyisa ku mwana Adamu mu kaseera nga azaaliddwa ne mu kaseera nga agenda okuziikibwa. Nje sawa zineeno omwana Adamu wabanga agenda okuzaalibwa waliwo ebintu ebikolebwa oba ebintu ebintu bye bamwetaagako kuneeno ku nsi ne mu kaseera k'okubeera nga aziikibwa waliwo ebintu era ebitaano nga bimwetaagako kwegamba nga babyetaaga kuno ku nsi oba nga bimukolwako kuno ku nsi nga ne Allah subhanahu wa ta'ala nga abyetaaga bintu bitaano njagala tubirowoozeeko nti bino ebintu ebitaano teri mwana Adamu awangaalira kuno ku nsi imma nga bimutuukako gwe manya buli yali azaaliddwa byamutuukako na buli yenna agenda okuziikibwa nayo bigenda kubeera nga bimutuukako ekisookera ddala obadde okimanyi nti omwana Adamu wabanga azaaliddwa tumwaziinira naye nga mu kumwaziinira okwo tewali swala yonna gye tugenda kusaala tumwaziinira ne tukimane swala naye nga teri swala yonna egenda kusaalibwa nkakasa bulungi omwana yenna yenna nga musiraamu ng'ali ku mpumbwa ey'obusiraamu waba yaakazaalibwa tumwaziinira ne tubeera nga tukimane swala naye nga mu kwaziina okwo ffenna nkakasa bulungi tukimanyi teri kwaziina kwonna kukolebwa okugyako nga tugenda kusaala teri kukimwa swala kwonna kukolebwa kugyako nga tugendera kuyimirizaawo swala alinsi ng'oli mu kubeera nga bakuyigiriza kwaziina kubeera nga tukukola ki naye ate obadde okimanyi omwana Adamu wabanga agenda kuziikibwa tumusaalira naye nga teri kwaziina na kukima swala salatul mayyit tariko kwazina de kukima swala salatul mayyit teri swala yo mufuje wali owulide konti baya mujje mukime swala tusalire tata gundi oba mujje mukime swala tusalire seka gundi la ni waba badde mumanyatya omwana Adamu wabanga agenda kuziikibwa tetukima swala yadde okwazina bali tusala naye ate nga ku mauludi wali eri mu kubeera nga tumuza nga azaaliddwa twaziina ne tukima eswala naye nga teri swala egenda kusaalibwa kyokka ate mu kubeera nga tumuziika ne tusaala eswala salatul mayyiti gye tusaala naye ate nga tetukima eswala tetwaziinye teri mwana Adamu azaalibwa naziikibwa okujjako ng'akoleddwako ebintu ebyo ekyo ekintu nga mwana musiraamu ng'era aba nga bakadde boba abantu be nga bategeera obusiraamu okujjako ebyo ebintu wammanga biba bigenda kubeera nga bimukolwako ŋŋambye omusomo gwaffe tugenda kulaba ku bintu bitaano ebisinga okwewunyisa ku mwana Adamu mu kaseera ak'okubeera ng'azaaliddwa ne mu kaseera ak'okubeera ng'agenda kuziikibwa nti essaawa zino eno
Gwe manya bumanya nti no ne wobo obadde otya ng'oyagala otya teri kusaalira. Nga Allah subhanahu wa ta'ala ng'akujjuludde. Thaniyan, ekyokubiri. Obadde okimanyi nti omwana Adamu wabanga azaaliddwa. Tamanya ani amujje mu lubuto. Nti essaawa zino eno ne waba omwana mugezi atya. Bwe babanga tebaamubuulira nti gundi eyakuze. Yakujja mu lubuto oba dokita gundi tamumanya era bakumukadde watagamba nti gundi yeyanze alisa oba gu tasobola kubeera nga amutegeera nti saa zino omwana omuto ono gwe mulaba eyakazaalibwa aba talina kyategeera naye mumulaba akaaba tabitegeera era tamanyi amujja na mu lubuto kubanga talina kyategeera. Ne mukaseera k'okubeera nga tugenda okuziika omwana Adamu. Omwana Adamu tategeera baani bagenda muteeka mu kabbuli. Era n'omwoyo gwe mukaseera k'omuteeka mu kabbuli tegubeerawo. Guddizibwa luvannyuma. Mukaseera k'okuteeka omwana Adamu mu kabbuli. Vaano nga basitudde jeneza nga bamutwala. Wabula mumuteeka mu kabbuli. Omwana Adamu tamanya baani bamutadde mu kabbuli kubanga omwoyo gwe tegubeerawo. Kati gwe na awangalira mu nsi muno njagala okimanye nti tomanyi muntu yakujja mu lubuto lwa maama wo okujjako maama wo nga yakubbirako n'agamba nti Dr. Gundi oyo no yakuzaalisa yabeeranga anzaalisa gwe okubeeranga ankuzaala ne mukabbuli teri mufu yali afudde ng'amanyi yamutadde mu kabbuli kubanga omwoyo gwe tegubeera wakaseera ako guddizibwa luvannyuma. Nga mmaze okumuziika mutaddeko n'ettaka mumutadde ku mwana Adani omwoyo gwe tegubeera waawo kalla tegusobola na kubeerawo. Nti omwana Adamu gw'oba Allah akujjuludde wano mukunaaza omwoyo gwe gubeerawo wano mukubeera nga tukutte jeneza w'oba obadde mujeemu ng'ogo. Okanyaga bane muntu alawa ngola ajja kutwala naye mukaseera k'okuteeka mu kabbuli. Awo boyi tobeerawo. Ekyokusatu. Obadde okimanyi nti omwana Adamu waba yakazaalibwa nga bamuzadde tuyina obugoye bwe obusuuka bwe tumuzingamu. Era omwana waba yakazaalibwa ayina obusuuka obumuzingibwamu okusobola okubeera nga liyasitora kegamba nga tumukuumira omwo. Oba oli awo tugamba empewo nnyingi ne bakubikira omwo mu busuuka. Ne mukaseera k'okubeera nga bakuziika. Mwana wattu nno y'embeera y'emu nti mu kukuzaala balina obusuuka mwe bakubikkira liyasitoraka. Ne mukubeera nga oziikibwa bakuteeka mu ssanda. Nti ezo ssanda era kubeera nga bakukuumiramu basobole okukutwala wa Allah subhanahu wa ta'ala obitebye. Bute owangala muneno mu nsi ng'ojeemera Allah subhanahu wa ta'ala. Nti essaawa zino njagala okimanya akhil muslim nti omwana yennanga yakazaalibwa lazimu tebasobola mujja mu ddwaliro nga tebamutadde mu busuuka. Tekiriiyo nti tebamutwala nti azaaliddwa bamututte bukunya mpaka waka. Nedda bafuna ekintu kyo obusuuka era oluusi omuntu wabanga bagenda mumuzaalisa obusuuka obwo oluusi bubeerawo. Nti oluvannyuma lw'omwana okufulumamu birahmatillah nga mulamu tuyira obusuuka mwe tumubikkira asobolo abantu basobola otandika omukwatako ti bannange kulika bebi kulika mu mbeera weetyo. Ne mukubeera nga mwana wattu nga aziikibwa tetusobola mutwala mu maaso ga Allah ng'ali bukunya wabula tumubikkako. Bamunaaze ng'era we tukunaaza nga waakazaalibwa nti obaako omusaayisa ebintuntu. Ne mukubeera nga tukutwala mu maaso ga Allah tukunaaza. Tukunaaza ne tukubikkira mu ssuuka tusobole okutwala mu maaso ga Allah obitebye. Butye wangala mu nsi Allah subhanahu wa ta'ala
ngobonya abonya abantu ekyo kuna obaddo chimanya omwana adamu abaya akazalibwa abantu bonna betoloddewo oba abantu ababadde balaba ono omukyala ng'ali lubuto ng'omwana adamu yakazaalibwa abantu basanyuka era ne baga kulika bebi bannange oo bannange nga kaana kalungi bannange ekyana kizungu mu mbeera yonna eyo nga waakazaalibwa abantu basanyuka era ne bakuba banene bakuba nenga ne basala ne keeki kibannangire omwana biki biki era ngo tujja tubiraba nti nno ku birthday olusa abantu basala keeki bakola biki byonna bye bakola nenga kibakozesa ssanyu nego wali olabyeko amaziika nga kuliko keeki eyo kanvi eyo ne mukaseera k'okubeera ng'omwana damu ng'aziikibwa oba ng'afudde abantu bakaaba wano mu kumuzaala abantu baasanyuka era ne tusanyuka nti akaana kaffe bannange kaana kawala kaleeze kaleezi bambi kawala bannange bannange azadde ka sukaali anti omwana omuwala bamuyita sukaali oba omwana omulenzi bamuyita ki naye ng'omwana omuwala bamuyita ka sukaali bannange azadde akaana kawala era nga basanyufu bitya era mu kaseera k'ofuna abagenyi naye nga bonna bajja ekibaleeta ng'ekibaleetawo ssanyu era kuyozaayo zoono nakawere ne ssekawere ono omusajja nga babayozaayoza nti bannange mukulike ebbebi kati nno mu kaseera k'okubeera ng'aziikibwa abantu bakaaba nga banakuwadde bannange ekitalo omwana wammwe ekitalo bannange nga kibi bannange nga kikangabwa nga baleeta nnaku naye ate mu kubeera nga azaalibwa baleeta ssanyu nagambye ebintu bitaano ebisinga okwewunyisa ku mwana ddamu mu kaseera ng'azaaliddwa ne mu kaseera nga agenda kuziikibwa oba ng'afudde nti omuntu we baba akakuzaala yaaka abantu babasanyufu ilina okugyako nga balabe bo nga babadde balabe bo nga tebakwagaliza nti oba obadde ne mujjawo nga tayagala ozaalire munfuna nga badde takwagaliza naye wababadde ng'akwagaliza baba musanyu era tugamba majority baba musanyu jasi bano ab'ennugu be bagamba senga kaafudde ne bano abadde bakwagaliza ngera bajja ne bakulabako ne bakulambula banaye wabulayo emyezi emeka mu kaseera ng'omuzadde baba musanyu era ne basanyuka nnyo naye ate mu kaseera k'okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala ng'akututte bajja mu nnaku ey'ekika ekya waggulu nga bakaaba nga bakaaba bannange kitalo nga mulabye bannange kibuzibu ki amne yeebase awo mu kwebaka twasose kulya kyaggulo mu mbeera eyo weetyo we baba baakakuzaala abantu basanyuka naye mu kaseera k'okuziika abantu baba mu nnaku ey'ekika ekya waggulu ekisembayo ekyokutaano kino njagala tukirowoozeeko nnyo bino byonna byonna bibadde naye kino tukirowoozeeko nnyo ate obaoliawo kyekitambulirako ensi obaoliawo kyekitutambulirako muno eno mu nsi ne ku akhira kino kiyingiramu obaoliawo kuno ku nsi abantu bakyetaaga nnyo era kumpi kyekireetedde abantu bangi okubeera nga bawaggulu abalala nga bawansi ate era kyekigenda okuleetera abaanaddamu okubeera nga mumaaso ga Allah bawaggulu oba nga bawansi ekisembayo nti omwanaddamu waba yaakazaalibwa mu nsi muno nga yaakazaalibwa oba ng'ayina ebintu bya bamubuuza birth certificate oba ebbaluwa eraga nti nno baamuzaala omwaka weeguti era birth certificate eyo yoluusi yeekufunisa obaoliawo paasipooti kuba omuntu yenna yali afunyeko paasipooti beetaaga ki birth certificate eno obaoliawo n'emisomo ne mu kaseera k'okubeera nga ofudde
ekikwetaagisa amaalu salihati mirimu mirungi nti wano mukubeera ng'obadde mulamu ekibadde kubanga w'obanga ozaaliddwa birth certificate yekweyimirira era eyo abasinga ogitegeera bo bagitegeera naye w'omala okufa ekikwetaagisaako mirimu mirungi walithan wano wenjagala tunyweze nti byonna by'oyagala okukola ku nsi kuno bikole neemanya mu kaseera k'okufa Allah agenda kukwetaazaako amaalu salihaati mirimu mirungi nti chansi gy'oyina essaawa zino ya bulamu gikozese buli mu mulimu mulungi gw'osobola okukola ogukole kubanga oluvannyuma lw'okufa tolina mulimu nagumu gw'ogenda kukolerayo towulirangayo nti mu kabbuli gundi basanze nga bayomba oba mu kabbuli gundi basanzeyo edduuka nedda wabeerayo bizibu nnyondo biki ekigenda okweyimirira ng'osisinkanye Allah we yakutonda amaalu salihaati w'ogaana ogikola gw'anaamanya ne Allah wo awe mbagambira tukole emirimu emirungi nti chansi yonna gy'oyina gikozese ng'okola mulimu mulungi kati tugenze mu nnaku zino ene kkumi tuzitandise leero abaasibyefe alhamdulillah naye buligo mulimu gwonna gw'omanyi nti mulungi gukole Allah atuwa obusobozi bw'ebintu bingi nnyo naye tetwagala ate kubeera nga tubikola abantu buli omu asobola okusaddaaka naye batono nnyo abasaddaaka batono nnyo abasaddaaka bava ni wagamba ni twetaaga obuyambi ku nsonga weeti wano wenjagalya n'okubeera nga ntegeeza gwe wenna awaayo obuyambi ku charity yonna wangayo obuyambi obwo nga gwe tunuulira kiri kizibu oli kyaleese awo Allah wagenda okuweera empeera gwe tonoonyereza nti oba mufere oba si mufere gwe yobirekere Allah we gwe wenna asaddaaka ku kintu kyonna totaaba nnyo nedda tokigoberera nnyo baleese nti munange omuntu waati yamenyeka twetaaga akagaali kagaali ka St. West gwe tokaayanya gwe gamba nze kampeeyo okoweekiti niyayo Allah gy'agenda osinziirako okubeera ng'akuwa empeera waala niyatikum turuzaqun eniyayo gy'osigenda osinziirako ng'ogenda okusaddaaka Allah gy'agenda osinziirako okubeera ng'akuwa empeera kubanga wona ataaba nnyo n'ogoberera ennyo ogenda tuka ekisa nga tokyayagala kusaddaaka naye ng'ekikulemeseza okusaddaaka nti bantu baffere baffere naye ng'obaoliawo si bonna baffere kati gwe ekyo tokinoonyereza gwe tunuulya ku kino nti baleese ensonga ku mmeeza charity gundi beetaaga buyambi woba kale gwe tosobola kuba wa ssente kuba eriyo omuntu asobola okujja n'agaba oba twetaaga akagaali ka miliyoni nnya naye ng'okimanyi bulungi akagaali osobola okukafuna ku miliyoni emu gwe kamukwatire okamutwalire woba ng'okimanyi nti nno totunuulira nti nno bana yeyasabe miliyoni nnya bano babbi baffere gw'oba ng'olina obusobozi bw'akagaali kuba omutwalira tomuwa kale ssente z'omuwe kale kiri eri kyasabye nti beetaaga emmere gwe totunuulira nti nonnamuwa ssente zange agenda zirya gwe kola ogwo mulimu omulungi nti yeetaaga mmere nze kankwate ngulayo kiro za sukaali oba kiro z'omuceere ataano ebisigadde gwe birekere Allah kubanga ekyo kiremesezza abantu bangi okusaddaaka ku mulembe guno olw'ensonga bangi nnyo bavuddeyo kale nga si balungi naye gwe ate tebakulemesa kusaddaaka gusigala ng'osaddaaka yadde bakyamaani b'okumuzikiti nga balya ssente naye kasaba zenti no twetaaga okuzimba waneeno oba innovation ku nsonga eno gwe waayo Allah okwo kwennyininyini kwagenda osinziira okubeera ng'akuwa ssente oba ng'akuwa n'empeera oba Allah subhanahu wataala okubeera ng'akugaziyiza segedde bannange tulekeraawo okubeera nga tugaana okukola emirimu emirungi kubanga gye gigenda otubuuzibwa mu maaso ga Allah gwe kola byonna by'okola naye manya ensonga egenda okukuyingiza ejjana mirimu mirungi nga w'okimanyi nti ensonga egenda okukuyingiza omuliro mirimu mikyamu
ngewa kitegera nti obwenzi bubi era bugenda kuyingiza omuliro n'obuvaako n'omanya nti obubbi bubi bujja kunyingiza omuliro obuli azaamanya bubi bujja kunyingiza omuliro n'obuvaako kola gini emirimu emirungi gy'omanyi nti n'ogigenda kuyingiza ejjana kubanga ejjana ya Allah tugenda giyingira na mirimu n'edduniya eno nga w'okimanyi nti n'omuntu akola ennyo yagaggawala nti omuntu akola ennyo n'amanya ennaku ye n'akola atya kati kuno ku nsi oba oyagala okuyingira ejjana manya ennaku yo ngwe wakitegeera nti nno wagenda e Saudi oba Omani oba ogenda mu nsi yonna n'omanya ennaku yo nti nze munange ndi muzadde nina abaana bana era nze maama nze taata n'omanya ennaku yo n'ogumira buli kizibu kyonna bakama bo kye bakuyisaamu kubanga nkakasa abaana bangi abaana bangi bali ku byeyo naye ng'embeera embeera si nnungi gye babayisaamu babatulugunya babakuba juzi nalaba ka vidiyo ng'omukyala omukulu wa myaka nga ana oba nga asatu nga ndaba omuwarabu ataweza yadde emyaka amakumi asatu ng'ali myaka nga makumi nga abiri ng'akutta omuggo ng'amukuba naye bambi omukyala nga yegeya bwegeyizi I'm sorry madamu nga yegeya bwegeyizi kubeera nga bamusonyiwa n'ogumira ebizibu byonna byonna ebyo naye ngaekiggumisa ebizibu ebyo oyina mission nti wano njagala bansasule ssente nsobole okuzimbira abaana bange oba nsobole okuweerera abaana bange n'ogumira challenges zonna zonna kubanga nze nkakasa kuno ku nsi tugumira challenges nnyingi n'ogumira challenges okubeera nga bakutulugunya ate obaolewo n'osucceedinga kubanga abaana bangi bagenda ku byo ne babatulugunya naye n'olaba ng'ayongezayo ne contract babadde nga bamutulugunya akimanyi bulungi bakama be tebamwagaza ssimu essimu agikozesaako mu bubba naye n'aguma naye ng'afudde kikasente kano ke bamusasula kati n'ensi eno gumanya togenda kugiyitamu mu kaweweevu nti emirimu gya Allah gyonna si gya kaweweevu nti eswala zisale ettaano si nyangu nti subuhi ozuukuke mu mpewo eyo osaale si byangu okugamba emmaali yo gye wakutte n'okola mu ntuuyo zo ne bagamba nti toolamu zaka si kyangu nti bannange twetaaga obuyambi bwe buti twetaaga obukadde bitaano n'okwatako obukadde butaano naye nga gw'obuwa si yabukoze n'obukola tamanyi nabutya ebakolamu ssente wabula ng'amanyi butya bwe bazisabamu niwabula ggwe n'oziwaayo si byangu kubanga tuwangala mu nsi ng'abasaba ssente temanyi na ntuuyo bantu ze bayitamu kubeera nga bazikola tunuulire abantu abali mu Uganda abeera eno mu Uganda n'asaba ali ku kyeyo namugamba nange ndi eno njagala kumpola biki biki naye nga gwagamba njagala kumpola tamanyi na ntuuyo kizaayitamu kubeera ng'akola ssente ezo wabula y'ensi mwe tuwangaalira gwe totunuulira ebyo muganda wange ampuliriza emirimu emirungi gy'ogenda okukola ku nsi kuno gye gigenda okweyimiriza okubeera nga gikuyimirira okubeera ng'oyingira ejjana gaana ogikola gwe manya bumanyi ensi eba ekulemye nga omanyi bulungi nti n'omuntu w'agenda mu bawarabu n'amanya nti nno tebaagala muka boosi omuntu kamwetaana n'ayagala muka boosi bagaba bugambi oyo ekyeyo kimulemye oyo ekyeyo kimulemye bagenda mutta ba bagenda kukola ki oyagadde mukama wo gw'owedde era nga eyoyo basime awedde kaweddemu kati n'olwekyo nga womanyi nti n'omanya ennaku yo ey'ensi kubanga nze nkakasa abantu bamanya ennaku yaabwe abaana abali ku byeyo bamanya ennaku yaabwe la ilaha illallah njagala omanya ennaku yo eyakutonza Allah wo nti Allah yakutonda ku nsi kuno n'akuteerawo ebintu ebigenda okuyingiza ejjana n'omuliro kiri eri ggwe okulondawo imma ebikuyingiza omuliro oba ejjana ggwe onaagaana okubeera n'ogaana okukola emirimu emirungi ggwe yo basime kubanga ogenda kubeera mu bibonerezo awe ngambira gwe yonna ali ku TikTok ng'ojemera Allah
ane kaneno banenka kanka isewo eri banyina fe nimikwano jange mwenna abampuliriza na wenna ina mukwano gogomanyi akole ekintu kineno nja kusaba omubireko kubanga Allahu nakula yawmul qiyamah mwana adamu agenda gamba wallahi senga safu la fulani mukwano gwange laqad adallani ani dhikr goe nai na mukwano go ngateka yo ku TikTok nga ayamba debu bimugambe ko omugambe nti obusiramu ebu tebuchikiza goe nai na mukwano go ngateka ebifananyi bye ku Facebook oba wanga ayamba debu bimugambe ko omugambe nti munange kino kyokola kiri haramu era obusiramu bukivumirira na gwe nai na mukwano gongo okimanyi nti ali ku TikTok oba ali ku Facebook ngavuma buvumi mugambe ko kubanga gwona bera mu commenting obu commentings ndi ma kigambe ko kikole ki agenda kwekwasa kuna kolaya mu kiyama tugambe ku bantu bonna abakola amazambi ku social media ngo mwina ko access mugambe ko ti wabana dera ngo kimanyi nti musiramu mugambe ko nti munange fulani oli ku TikTok kuneno ne na account ogenda jire kako nti na account joina ku TikTok ogenda jire katogenda genda nayo nti byonna ogenda bikola recording video zo ne wabana banga tebamanyi password ya simu yote wali agenda ku deleting ayo video ezo ziwakola kubange obogena kusigalanga bizibiti oboli abigena kusigalanga bikuwesa n'emisango maso ga Allah abana banji nyaba silamu bali kubyeyo bobe kuwasa mbuno wano simanya nemarako stress ngayo bateka enyimba niba nange stress tujiteke kubya Allah tuve ku muasi gwenna agamba tinecheyo chimbowa netaga stress nonya gutya wosoma mu Qur'an nonya mu butya wokole emirimu emirungi banange ebigendo kumaza ko stress ngoli kubyeyo si nyimba la Qur'an weri bino babibagamba ne mutandi ko gamba abantu bakajanja manya wokoma tamanyi mbera je tuyitamu tamanyi mbera jo yitamu omuntu yenna agendo bigama ne manya akwagaliza jana wababa deka ekintu kyagama ngolaba oboli awo taku nga akugamba kintu nga akulaze no byo bugendo kiva mu baada dunia wallahi kiveko edunia eno alyawm anta fi dunia wa buqran yumkinu an takuna fi qabrik wahid nti olina kulwaleero oli ku nsi naye wallahi nkya bagenda kukuziika oberewoogo mu kabulio naye fasual goloza kabuli eyo wali ye yali avuddeyo n'akuwaako n'obujulizi n'akujja n'akugamba nenge munange password yange ya TikTok yeno oba ya Facebook genda ogyegundi ezo la tuve ku mazambi naddala mazambi getulekanga tuyina olukuulo lwe tulese emabega ku ggo wallahi tugeesonyiwe bino byonna byonna bye tubeeramu kuno ku nsi ne tukola amazambi ne tujeemera Allah wallahi Allah agenda tubuuza ku buwangaazi bwaffe ninga obuwangaazi bwakubuuzaamu yagenda okutwala ng'olina emyaka 50 oba emyaka 40 nenga Allah akubuuza nenga bakuzaala ng'oli musiraamu nenga neyasawu natogimalangako nenga weewaananga w'oli omukulu eyo kanveeyo wabula kandekeyo akagambo kange kano tibannange mutya Allah subhanahu wa ta'ala obukakafu bw'okubeera nga tumutya sijja kusinga kawo sawa Allah subhanahu wa ta'ala yongero bakuuma ate nsaba Allah subhanahu wa ta'ala buli ayina ekizibu kyonna nsaba Allah obeere ng'okimumalira nensaba Allah subhanahu wa ta'ala buli ayina amabanji obeere ng'ogamuggirawo nensaba Allah subhanahu wa ta'ala buli yenna ayina obwetaavu
nga bwakubeera nga bumutwala mu jjana nsaba Allah obeere ng'obumuwa saba Allah anoonya ejjanayo saba Allah subhanahu wataala obeere ng'ogimwanguyiza nesaba Allah subhanahu wataala abeere ng'atugaziyiza emmaali yaffe subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayk nsigadde kimala akram wanukutauba dawa uganda wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.